Ndako ku nteekateeka z'amafuta okubula mu ggwanga nate kyaddaaki abavuzi b'emmoloka ebinene batudde wansi ne bakkiriziganya okusobola okulaba nga boolyawo enteekateeka yali abateereddwako okusobola okulaba nga basasula ensimbi eggibwawo. Bano baali bateeka wansi ebikola nga bawakanya ekyo ensimbi ez'eggwanga erya Kenya 36 nga mu za Uganda gye emitwalo 12 kyaddaaki bamaze ne babagamba nti muli baddembe okuba nga mweyagalanga bulago bwankoko awatali kugemebwako n'okusobola okutuusa amafuta mu ggwanga. Gov't emaze n'epondooka n'eggyawo okebera COVID-19 okw'emirundi ebiri eri abavuzi b'ebimotoka abava e Kenya nga bayingira Uganda, era nga kino kizzeewo oluvannyuma lw'emiwendo gy'amafuta okwekanama nga bannayuganda bali ku bunkenke olw'ebbula ly'amafuta nga n'abavuzi b'ebimotoka bino beeremye okusasula ensimbi ez'okkeberebwa. Ezo z'olaba z'emmotoka ennene ezisimbye ebbali n'ebbali nga ziremeseddwa okuyingira Uganda nga abavuzi baazo tebeekebeza COVID-19. Abavuzi b'ebimotoka bino abamu be twogeddeko nabo ku nsala ey'amalabba nga bakulembeddwamu Frederick Wambowa boogedde bati ku mbeera eno. Kwa sababu ya hii mambo ya corona na tunazidi madereva nazidi kuumia, kwa sababu wakati wanasema watu wapime na pesa na dereva na pesa, tajiri hawezi commit hiyo pesa atoe hiyo 3600 na kwanga ni ngumu, kwa sababu wakati itakuwa lazima itabidi dereva akate kwa mshahara na mshahara tunaopewa ni kidogo. Hiyo mambo ya corona, kupima corona ilikuwa mnataka tulipe pesa huku na kwetu ni bure Kenya. Sasa inakuwa ngumu. Na tumekaa siku mingi sana, mimi nimekaa siku 21 kwa barabara, trip moja. Sasa sisi tunawaletea mzigo, tungependa sana Bwana Museveni ashirikiane na serikali ya Kenya tuone vile tutaweza kutatua hii, manake ni shida kubwa sana. Mikomba John, muvuzi wa kimotoka, agamba nti yava Kenya ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi guno, wabula ekimulemezza wano kwe kuba mbu takebereddwa COVID-19 era nga yakamala sabbiiti 3 ng'akonkobadde. Since 4th this year, and right now I've crossed just yesterday night. Right now we are still queuing to Ofinya where they check the documents. What was the reason for your delay? The reason for delay is just the jam. You're seeing, we stayed in Kenya, we were queuing from over 70 kilometers from border. The queue was there, so we started there for over 5 days. There was also the strike. The driver was striking about the certificates. The Ugandan government was saying that they don't vary the certificates from Kenya. Yet all of coronavirus, yet all the certificates are from East Africa. Asaba government ya Uganda okukkiriza ebbaluwa ya COVID-19 gibeekebeseza mu ggwanga erya Kenya kubanga Uganda nayo eri mu mukago gwa East Africa. My appeal is to value all countries the same. So if you have taken your temperature or you are taking your sample from Kenya, you get that certificate. The certificate should be valid. Also, they should vary the vaccine. Some of us have taken the vaccine, so they should be using the vaccine certificate. Abavuzi b'ebimotoka bino embeera ebayinze ne batandika okukola obubenje mu kabuga ak'emalabba nga kuliko n'emmotoka emu eyalemereddwa omugoba waayo ne baako amayumba geeyingirira n'erumya n'abantu 2 nga bali mu ddwaliro bapookya. Kazi ile kitu tulikuwa tunaomba, tushatoka huko asubuhi. Vile huyu jamaa alifika huko hospitali hajaanza matibabu. Sasa tunaomba kama nyinyi watu wa press mtoe wasaidie ama watupatie tuvuke naye Kenya akatibiwe Kenya. Hajatibiwa ni kweli, hajaanza matibabu. Hiyo ndio tunashtuka, kwani kunaenda namna gani? My place, but it was yesterday at 9. I heard a voice outside to come out. I see these things. Byamakumbi Emmanuel, Gov't TV, Omunyi.